zimanyiwa okukubuuza ewammwe ng'oyanukula ttaboya ne mwedibiriza muti obuvo n'ensibuko n'ebyokulusebenjo babuze enjatula tukuza nsi yaffe oba tujerega jjitibya okudaabada mu nnimi abadama n'abakedi basebbeyimu abaganda n'abanyoli kitulinga ffe n'ensi mwe tutakyazaalwa tukuza nsi yaffe oba tujerega jjitibya okudaabada mu nnimi abadama n'abakedi basebbeyimu abaganda n'abanyoli kitulinga ffe n'ensi mwe tutakyazaalwa tulina emikolo wano ewaffe ekyenjawulo mu nga kigambo kuwasa kiwambuwa nnyo nnyo okuva mu kwogereza awo tugenda okyala tuuta okwanjula okuwayira omuzigo n'okuzza munnaffe yakenkukengwira ezaabwini kaasuze katya mu buwangwa bw'ejjamani oba okulya embuzi mu bubuumi bw'omwana babyogera batya naffe twagala okubimanya tuziika twalya ennyimbe twalula abaana twawula ebijja amasiro okumalaalo tulina ebika emiziro n'obubbiro era tuboolagana wano okutangira ebive ebyobuwangwa byonna tuli mu nsenso gwanga mujje genda okwesibya abazina emibala mugenda ogiyita embuuto n'ezitukunga emboga muzityabule muwogola anti mmwe zonna muziyita ngoma ezivuga olulimi y'empagi okwetooloolera ebintu ebyo gwe muyondo ogunyweza n'okuwunda endabika era ensanda gekugira obuvo bw'ensenso munoonya kyabugagga kyekisinga kino ekyatugemulirwa okuva mu ngalo za Mungu mutandika okukikubako obululu nga mmwe musamu okutongoza engwira nate diini kyesomwa abateeseza ensi eno wabula abaasoma mulina engeri gye mulya ssente naye nsonga esasulirwa obudde ku nnimi ze tulina wano okusukka mu 5 kunaaba kuyiikiriza oba kufutya nkakijooza ebifo by'obuvunaanyizibwa kiba kyakive okkiweeyako enkuku olulimi lwabo bwe nga kimenya natteeka obutawanuuza kuzeebweru n'owulira bakaayanira okukulembera ensi eno nga talina lulimi lwalambulula nga ye enjogera bbiri ng'atankanira mu lw'abandi leero n'avuyanga n'abawulira tebafudde nayo oyo jjejjere bw'ajja babuzimbiirya mbugundi muyive zaffe z'abalyako ki oba olwajjajjawo lwa kitumbaavu ngende babazzukusa gye mukoppa ze mufukumula buli adibaga olulimi lwe mukaafiiri enjogera ennyangu oba mulyaz'amaanyi kitangaala ekimulisa obuzaaliranwa kimu kijabiikiriza ate okukifuula enzikiza kimu kijabiikiriza ate okukifuula enzikiza lulambika empisa olulimi terwogererwa omuwaganya buno omwetoowaze lubaawula enjatula lukutunda bw'olukaayukanya ekifa mu kokooso terulina kye lulemwa kuba luwulirwa ne mukama wana ebizimbe by'omu bibuga bigana kwoleka omucyakalirwa abanene ab'ebbeeyi abituuma amannya bw'abeera azaalwa wano mukama wandizeemu tuweereza omulokozi n'emikyezo nyini kiggwa yakiweebuula bannange teryagenda kuva mu nsi z'abandi bujja tutendeka okwagala ebyaffe ogwo mulimu gwaffe n'eri be tunaazaala obanga ne baawa nsolo balina ezaabwe nakugambye tebanga nteboggola nga mbwa ffe zaffe ne tuzifuula ebidiba omuugwa okubeera nga ffe ensi mwe tutakyazaalwa nja kudda nzikaatiriza ensonga eno nga mpulidde kiva mbakulembeze n'abafuga batebenkeza obuwangwa n'abanaddiini nnimi ne gye zaasibuka njabbe bagamba amadda nja kudda nzikaatiriza ensonga eno nga mpulidde kiva mbakulembeze n'abafuga batebenkeza obuwangwa n'abanaddiini nnimi ne gye zaasibuka njabbe bagamba amadda abankuumire mbugali lwansoba tugenda mu maaso olulimi lwange oddobonkana nga luki lwonna ne lufuuka ekitasaasanyusa ffe kennyini tulufudde ekidiba omuwugwa mbugali lwansoba ngenda mu maaso olulimi lwange oddobonkana nga luti lwonna ne lufuuka ekitakyasanyusa ffe kennyini tulufudde ekidiba omuwugwa
abalungi abaganda bakatonda abatuuliriza tubakulisaayo mu kuwummula omulidde akayimba akasenekerevu naye ng'oli eyakayimba yali munakuwavu ng'akayimba mu nnaku n'abuuza nti nno bannange ensi yaffe yagigeraganya ku kidduka n'agamba nti nno tuvuga tugenda mu maaso oba tuvuga tudda kyennyumanyuma nga yeebuuza ekibuuzo n'agamba nti bannange ate oba ne bawansolo balina ennimi zaabwe naye ate lwaki ate ffe tetulwenyiza lulimi lwaffe okwongereza ku kigambo kyagambye ne bawansolo balina ennimi zaabwe nti omuganda mu maka g'omuganda nti yayagala nnyo ensolo naye naddala ezo kale ensolo zonna tuzinako obuvunaanyizibwa ez'omu Buganda mu nnono ezatukwasibwa Katonda oba amateeka ga Katonda naye mu nsolo ezo ezasemberera ennyo omuntu ate omuntu oyo ezo kale yeyayagala nnyo okumanya ennimi zaazo kubanga ensolo ezo nti zaali mukwano gwa muganda embwa nga bweboggola omanya nti waliwo obulabe kwegamba twafaayo kyentegeeza nti no twandibadde tufaayo nnyo kumanya nnimi ez'abantu kwegamba mikwano gyaffe naye twayagala ennimi ez'abantu abaleeta amadiini oba abantu abajja okutuwamba ze twenyumirizaamu naye nga bo bajjajjaffe okwenyumiriza mu nnimi z'abagwire oba abalabe bo waakiri beenyumiriza mu nnimi mikwano gyabwe bawansolo kubanga embwa bwe yaboggolanga n'omanya nti waliwo obulabe enkoko bwe yakokkolyanga enkoko mulimu omanya nti awo waliwo omusota ente bwebanga waliyo omulabo oba ensolo enkambo oba ekintu kyonna obuzibu bwonna oba omuntu ente erina bwefuuwa nefuuwa kwegamba bw'oba eri mu nnyumba n'omanya kubanga ente mukwano gwaffe ebisolo byonna ebyatusemberera tumanya nti naffe abalunda ku bumyu ng'akamyu omanya nga bwe kakaaba nga embwa ebadde ezze okubulya n'ofuluma n'obutaasa kwegamba nti bano bo waakiri bawansolo balina ezaabwe naye atwandibadde abajjajjaffe bo bayagala na kuyiga nnimi z'abawansolo kubanga be baali bakwano baabwe ebiseera ebyo mbategeeza omwana wange asoma Oluchina kubanga ebungereza ebintu byonna biri made in China nti bano babadde tebataddeyo mulimu kusoma nnimi z'abagwira naye nabo bazisoma Omuchina aleme kuddamu kubalimba bagenze mu ntalo naye nga tena Oluwalabu tebalumanyi kati amagye agamu gasoma n'Oluwalabu kubanga bakimanyi bulungi nti tebagenda kulekerawo kulwana n'Abawalabu waliwo ensonga lwaki bagenda okutabaala Afghanistan si lwa butujju lwakuba waliwo payipo eziyisaayo amafuta ne gaasi ng'ate balina ziri mutane nga balina ozikuuma kati ne bagenda ne balwana nga tebabalina kibalwanira bali balwanirira bugagga kubanga bali bannyini ettaka omuyita zi payipo ezireeta ebyobugagga oba n'ebikozesebwa mu nsi endala zibungereza ne Bumerika tebakkiriza bayinza okugaana olunaku lumu nti tetujja payipo oba ne bagikuba tuba ffe tufudde abali ebungereza kubanga tuba tetulina gaasi agenda kubugumya kati abali mu butiti tuzira gukunkumuka kati bano balina okuteekawo enkola yonna babali bannyini ttaka abajja okumalawo essese abaganda essese baleeta bivu nebiruma abaganda paka kubamala ssese bo ne batandika okusuulayo abaabwe abaddugavu ogenda okulya ng'abantu abamu olulimi olwogerewa essese nga totegeera naddutegeera naye nga Buganda tuli mu mulamwa okugamba nti
ekitiibwa ky'olulimi lwaffe Oluganda tukirwaniridde tutya gwe mulamwa gwa leero? Waliwo munnaffe awulugumya olukomoka tumufune, atukubidde ssebo oba nnyabo, twesime nnyo okuwuliza amannya go ne wa gy'osinzidde, otukubire. Ssaabasajja Kabaka wangaale nnyo. Ssaabasajja Kabaka agundegunde. Amanya ndi Nantume wane New York. Nantume New York nga twesimye okuwuliza. Nange neesimye okubawuliza. Mwebale kututeekateekera. Awo era njagala okwebaza abawuliriza bonna n'abateesa bonna. Nga mbeebaza okuteeseza Obuganda. Omulamwa gukwata ku lulimi.